abafubuka mu Buganda basiimu olw'omuteregga Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II okubasembeza ku mwanjo n'okusiima omulembe Omutebi n'agubakwasa. Ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti ejjanga 31 Obuganda bwakujaguza emyaka 28 ng'omuteregga Ssaabasajja Kabaka atudde ku Nnamulondo ng'alamula Obuganda. Sekesa yasiima omulembe gw'Omutebi n'agukwasa abavubuka era okusoosowaza abavubuka ku mulembe Omutebi kirabikira nnyo mu minisitule ya bavubuka okubeera ezimu ku ezo ezikyasinze okubeera engundiivu era ez'ettutumu nga abamu ku abo abasize bakulembera minisitule eno mwe muli Katikkiro kaakano Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga n'akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba. Abavubuka mu ngeri y'emu bakiikirirwa ku lukiiko lwa Buganda balina olukiiko olwabo olwa Buganda Youth Council olugatta ebibiina by'abavubuka eby'enjawulo omuli ekyankubazambogo akeezimbira akaliba akendo n'ebirala. Waliwo n'olunaku olutongole olw'abavubuka ba Buganda olumanyiddwa ku kalenda y'Obwakabaka era luno lukwatibwa mu masaza ag'enjawulo maasomoogi gy'asisinkanira abavubuka n'abantu b'abalala. Omuteregga Nnyanja Temanyiirwa azze alagira abavubuka babeere banyiikivu mu buli kye bakola babeere bumu n'okukolerera ennyo ebiseera bya Buganda eby'omu maaso n'okwongera okwagala Obwakabaka bwabwe. Nkubira abavubuka abafa omulanga okuba abanyiikivu mu buli kye mukola. Tukimanyi bulungi nti mmwe mujja okuddukanya ensi yaffe eno mu buli ngeri. Weewaawo waliwo emirimu abantu gye bakola nga batudde mu ntebe ate nga bagikolerera ku mmeeza, emirimu egy'engeri ng'eyo mitono ddala kati. Egisinga obungi giri mu makolero, mu nnimiro, mu kibira, ku nnyanja era ekisinga obungi gituuyanya. Ebirungi biba mu ntuuyo. Okubaawo omugaso mbakubiriza okwegatta awo lwe munaasobola okukola emirimu egy'amaanyi. Mugatte ensimbi zammwe mulyoke musobole okwewola okukuza emirimu gyammwe. Ennaku zino tuwulira emiranga nti gavumenti etuyambe, gavumenti etuyambe, naye nga waliwo ebintu bingi nnyo abantu naddala abavubuka gye bayinza okwekolera nga tebalinze gavumenti kubayamba. Ssentebe w'abavubuka mu Buganda Baker Ssejjengo yeeyanzizza Ssemunywa olw'okusembeza abavubuka ku mulembe guno era aweze ku lw'abavubuka nti baakwongera okunywerera ku Kabaka waabwe. Ssemusajja Kabaka tumwebaza okusembeza mu buweereza Obwakabaka ng'abavubuka. Otunye ebitongole by'Obwakabaka bonna bijjudde bavubuka. Otunye abavubuka bangi abagenze mu by'obufuzi bonna bayise mu Bwakabaka nga Ssaabasajja Kabaka abateeseteese. Otunuulira abavubuka okuva mu nzikiriza ez'enjawulo bonna balina akakwata ku Bwakabaka. N'abavubuka abali mu bitongole binne eby'enjawulo ng'oggyeeko n'eby'Obwakabaka bangi bonna benyumiza nnyo mu buweereza bwa Ssaabasajja Kabaka kubanga atulambise, atuteeseteese era atulungamizza mu bubaka bw'abadde awa ku mikolo egy'enjawulo. Mu ngeri y'enjawulo ku lw'abavubuka mu Buganda naffe tetuyisa okuwera eri Ssaabasajja Kabaka. Tuli wansi we mu nteekateeka zonna kulaba nga tuzimba eggwanga Buganda ne Uganda ng'era tukuutira abavubuka bonna okunywerera ku nsonga ssemasonga ettaano ez'Obwakabaka wamu n'okulaba nga bagoberera ensonga z'Obwakabaka bonna ezivaayo nga batulungamya mu ngeri y'enjawulo. Ssaabasajja Kabaka awangaale, tuyenze nnyo maaso moogi. Abavubuka abakulembeza abavubuka mu masaza ag'enjawulo nabo beeyanziza maaso moogi olw'enteekateeka zaayina eri abavubuka ezibayambye okubasitula. Mwanje Daniel ssentebe w'abavubuka mu ssaza lye Ssese. Emyaka 28 egy'omulembe Omutebi ffe ng'abavubuka twenyumirizaamu olw'okubanga tufunye obukulembeze obw'enjawulo n'okutulaga nti tusobola. Abasinga obungi bagamba nti abavubuka baba bayaaye, naye ate Ssaabasajja yatuggyayo n'atusoosowaza n'atufuula ensonga n'alaga nti ate buli kimu ffe tusobola okukikola era tusobola okukiggyayo. Naye ekisinza okubeera nga kituggyayo kwe kubeera nga tukubirizibwa nnyo okwenyigira mu mbeera ez'enjawulo naddala eziteekebwateekebwa Obwakabaka bwa Buganda nga Pewosa, akeezimbira,
Nkoba Zambogo. Nze Senyonjo Abel, sente wabavubuka owesaza linerye singo, atero mmyuka omukiza olukikola vubuka mu Buganda. Omulembe guno omutebi, fenga ekitongole kyaffe ekyabavubuka. Tugwe nyumirizamu nyo nidala. Emyaka jinabili mwomu naana. Ebi ntuye tuseko nga abavubuka. Binji nyo. Butuge na mwomu vyo obulimi. Ekitongole cheo waka wa chabu kadeva. Chayamba nyo kula nyevi obulimi na dala musazada feri na ilie singo. Amasamba ge mwanyiga zewo. Ensu kwezama nzi zewo. Emere ya webu anga abantu nga food securities. Abantu. Olaba nga benyumiriza mulembe guno. Saba sajanga nga doku na mambu ya wajajabe. Amatikira g'omutanda ag'emyaka 28 gagenda kukuzibwa ng'ennaku z'omwezi 3 mulimu omwezi guno mu lubiri lw'enkoni mu ssaza Buddu naye nga gakwetabwako abantu batono nnyo olw'okwerinda COVID-19. Saabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja musafiri amatuuta akyamalira ku ttaka olw'abantu baatayatudde mannya baagambye nti batandise okumutiisatiisa olw'enkola ye y'emirimu gy'agambye nti tebikirira bali banguzi. Nabbanja musafiri agamye nti abantu waliwo abantu bagenze mu disitulikiti ye Kakumiro muganda we gyakoleranga tawuni Kiraaka ne bamubuuza ebintu bingi ebimu n'okumutiisatiisa. Saabaminisita Nabbanja ategeezezza nti kaakano ensonga wa kuzitwala wa mukama we Pulezidenti Yoweri Museveni kubanga embeera eno emweraliikiriza. Oli yavuze n'ava e Kampala yasoma ne brother wange n'atuuka eri n'amugamba ekindeese oli mukwano gwange twasoma ffenne Makerere. Naye muganda wayagala ki? N'amugamba oyo kyayagala ayagala service. Ekyokubiri kankubuulire yansibako ng'akyali kansala ku disitulikiti nga ndina adis coordinator. Nze sina kyembaagalako kyembaagaza kukola mirimu bulungi era njagala kukola olukiiko ku ofiisi yaffe ya Prime Minister ndabe ng'abantu badda mu nteeko. Nze sina muntu gwe nnoonya, nze nnoonya service abantu baffe bannayuganda bafunemu kyokka. So I don't take that lightly. I will inform my boss, the head of state, that if somebody can drive from Kampala up to Kakumiro to look for my brother and ask him, what does this woman want? I cannot take that lightly. Saabaminisita Nabbanja era ayogedde ne kwa lipoota yakoleddwa omuteesiteeso mukulu mu ofiisi ya Saabaminisita ekwata ku buyambi obwali butwaliddwa abantu b'e Kasese abaasengulwa amataba. Nabbanja byeyagobanga agamba nti byali bya mutindo n'akamu. Ono sabiiti ewedde bwe yali mu bitundu by'e Kasese okulambula abantu abaakosebwa amataba yagobye ebintu omwali ne bulangiti obutimba bw'ensiri n'ebirala byagambye nti byali bya mutindo gwa kibogwe. Yalagidde omuteesiteeso omukulu mu ofiisi ya Saabaminisita okumuwa alipoota ku nsonga y'ebintu bino era alipoota eno yamuweereddwa olunaku lw'eggulo wabula Nabbanja n'agigoba. Agamye nti kaakano awandiikidde ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango kaliisoliiso wa gavumenti ne woofiisi ya Kano Edith Nakalema akulira akakiiko kali akalwanyisiza enguzi wansi w'amakago wa pulezidenti banoonyereze ku vvulugo oyo. Nawandiika nga mpandiikira permanent secretary ne mugamba njagala okumanya baani abasupplying ebintu ebyo, ani avunaanyizibwa ayakola ensobi zino n'aba ani atakola due diligence odita kiya ya kirimu kino kubanga natonda teka mu store odita asooka kola ki okwekenenya n'okuverify byali bya sente meka baabigula ddi kati nampeereza report yesterday report nagirabye nesibeera satisfied. Nabbanja bino byonna byogeredde ku Parliament mu Kampala mu nsisinkano ya Kabondo Kabaka ava mu bitundu by'e Bunyoro mwe basinzidde okulondera obukulembeze bwa Kabondo ako. Nabbanja Robinah era asibiridde abaka baneetanda bafube nnyo okutuusa obuweereza eri abantu n'okunyweza obwesigwa bwabwe mu bannansi. Ku ky'abantu abaafuna ensimbi emirundi ebiri gavumenti zeebaddewo abantu abakosebwa omuggalo Saabaminisita agambye nti abadde tannakimanyako. Kati ekyo kiri wakati wa kampuni kubanga tulina system ya screening amanya era ne ku Parliament juzi wa ujenga nakyogerako nga omuntu kizibu okubanga asobola okufuna emirundi ebiri kubanga baasindikanga linnya limu essimu emu baasikuriininga era nabanyonyodde nti emitwalo 8,300 aba abantu baali tebalina either nga tebalina mobile money nga mobile money account oba nga bawandika erinnya nga terifaanagana na nini ye oba nga alina simu omanyi bino awandika amasimu mu linnya lya bbaawe naba nga alina pin code naye ng'erinnya tiririimu oba Nabbanja bwe mba nga mwami wange esimu ndiwandisiza mu mannya ge ezo zaagaana 8,300 era tumanyi nti batawuni Kiraaka mu nnaku zino zokka ku Kigali ebyo nga bikyali bityo minisitule ekikula ky'abantu ekawangamudde nate bwe kikubyewo nti bannayuganda 10,000 baafunye ensimbi 10,000,000 ez'abawejjere emirundi egisukka mu gumu.
Sonda zira ganti abantu basuka mukakaga bebafunye simbi zine mirundi ejisuka mugumu ngakitegeza anti obukadde obusuka mu lukaga zeza sasanyiziddwa mu mbeere eyo. Government yateekateeka okugaba obuwumbi bw'ensimbi 5.4 mu bannayuganda abawejjera okuyita mu muggalo gwa COVID-19 mu nnaku 4 ezibulawo kati ennaku 7 zokka. Ministry ekikula ky'abantu egamba nti newankubadde obuzibu buno bwabaddewo abantu 1,198,682 be baakaweebwa ensimbi zino 10,000 kwaba basukka mu 5,010 abalina okuganyulwa mu nsimbi ezo. Dr. Agri Kibenga omutesitesa omukulu wamu ne Frank Mugabi omwogezi wa ministry ekikula ky'abantu bagamba nti omuwendo ogwafunye ogw'abantu abafunye ku nsimbi zino emirundi egisukka mu gumu mutono ddala era bafunye obukakafu okuva mu Post Bank nti ensonga eno yakugonjolwa mu bwangu nnyo. Oluvannyuma lw'okufuna obubaka obwo, ministry ekikula ky'abantu yatandiseewo okunoonyereza okulaba oba ekyogera kituufu. Twagala okubakakasa nti system gye tukozesa kalimagezi oba kompyuta gye tukozesa okuyingizaamu ebikwata ku bantu betugenda osasula etudde mu National Data Center okulaba nti tekkiriza kuyingizaamu bikwata ku muntu omu mulundi ogusukka, era ne tukizuula nti tewali buzibu bwonna n'ebyo ebikwata ku bantu betwaweereza mu Post Bank teri byaweerezebwa kusukka mulundi ogumu. Manya obubono obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo eri obwebange. Kimenya mateeka okulaalika omuntu nti ogenda kumuloga afe nga munnamateeka Erias Luyimba azinalukoola bw'annyonnyola. Singa obujulizi bumala ne buleetebwa mu kkooti ne bukakasa nti ddala wasuubiza omulala okumutta oba okumulesa enseene ewooma ng'oyita mu bulogo, kkooti esobola okukusingisa omusango ogwo era n'osindikibwa mu mbuzi ekogga obeereyo ebbanga ly'obulamu obwo lyonna. Abamu ku babaka ba paalamenti abava mu Buganda balabudde minisita omubeezi w'ebyettaka Sam Mayanja agenda empola ku nnongoosereza zaateekateeka okwanjulira paalamenti ezigenderera okuggyawo ettaka lya mmayiro. Minista Sam Mayanja bwe yalabikako mu kakiiko ka paalamenti akasunsula abakulu pulezidenti baalonze yakyogera lunyenti ebimu ku byamuleeta ku bwa minisita mulimu n'ensonga ey'ettaka lya mmayiro era nti si wakussa mukono okutuusa ng'akyayagala kituukiridde. Ne pulezidenti Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni yennyini yazaakyogera lunyenti ettaka lya mmayiro limuwunyira zizi era lye livaako emitawaana egy'okusengula abantu ku ttaka entakera. Sabiti yawedde saba minister Robin Anabanja Musafiri ebimu ku bikulu byatwalira paalamenti byategeeza nti gavumenti byegenda okussaako essira kuliko n'enkyukakyuka mu mateeka agafuga ettaka okuli gavumenti okutwala ettaka lya bannansi ku buwaze yonga wonna weyagalidde n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Abako okuli Dr. Philip Michael Rulume Bayiga, Ombaka wa Buikwe South, Kakembo Michael Mbwateka wa Munisipaali y'Entebbe ne Fred Kayondo wa Mukono South basinzidde mu lukungana la bannamawulire ku paalamenti mu Kampala ne bagamba nti Minisita Sam Mayanja bw'aba tannaleeta tteeka lijjawo mmayiro ayina kusooka okunnyonnyola abantu ba Buganda ku nsimbi gavumenti ziyakasaasaanya okuva mu kitavu ky'eggwanga ekya Land Fund ng'egulira bannansi ettaka. Dr. Philip Michael Rulume Bayiga agamba nti ekitavu kino kibaddewo ebbanga lyonna era nga kikozesebwa kugulira bannansi ttaka mu bitundu by'eggwanga ebirala mu Buganda, naye mu Buganda ensimbi zino tezina we zirabwako. Twandibadde tulowooza nti essente ezo nga bwe ziri ez'omuwiw'omusolo zandibadde zisobola okukola wonna okusobola okulaba ng'ab'ebibanja abagobebwa entakera bagulirwa ebibanja ebyo nabo ne bafuna obwannannyini obwenkomeredde ne bawona okutaataagana. Kino tekikoleddwa wano e Buganda, tewaliwo bwenkanya mu ngeri ki ensimbi zino ze zikoleddwa. Era bino ebyokugamba Mwami Mayanja byagamba nti abatudde ku Mayiro Land banaafuna ebibanja nga tatubuulidde essente zigenda okuva mu Land Fund zigenda kozesebwa zitya okugulira abantu abo ebibanja abeera mulimba abako kyanoonya abako kyakweka. Fred Kayondo mbaka wa Mukono South agambye nti Buganda enyigiriziddwe ebbanga ddene naye eby'okuggyawo ettaka lya mmayiro si baakubikkiriza. Ono agambye nti ebizibu eby'okusindiikiriza abantu ku ttaka lyabwe wano mu Buganda tekiva ku ttaka lya mmayiro era ebizibu ebimanyiddwa gavumenti by'esaana okukolako okusinga okuwera ettaka lya mmayiro.
Se obuwango bwa se wanu gutambulira kutaka nga abaganda. Buli akwata ku kyettaka wanu era mmandu sonene nnyo era ngamba mwami mayanja nti ensave y'olumwoyo bwa state minister w'ettaka egenda mutemyawo omutula gwe aweyo n'ettaka bajjajjabe ku balinnya emmere emukuziza ne mutuusa wano eno eyinza okubeera emmandu wano mwami mayanja ayina erinnya ayina n'omuziro ayina n'ekijja ky'abajjajjabe ewaabwe gyafubutuka areeseyo tteeka n'olw'ensonga eyo obutali bwenkanya buyitiridde mu mwami mayanja kyataddewo buganda tusabye ebintu bingi twasaba federo okugaba n'obuyinza federo bagigaanidde atuleetera tuli abaluggu mu mateeka Yombaka Maiko Kakembo Mbwatekamwa agamye nti ebyokunyigiriza abantu ba Buganda ky'ekiseera bikome n'alabula Minisita Mayanja nti agende empola ku nnongoosereza ezo. Bwena okunyigirizibwa batalina kwewozaako batalina kwogera bibaluma. Bebogerako tribalism. Njagala mbategeeze ettaka lya Ssaabasajja Kabaka yaliwangayo mu ddembe okuzimbako zipoliisi, okuzimbako zimakere yunivasite era twali gwe baali bavubye. Owakabina akanene tafamiggo. Buganda eyitiridde nnyo okujogebwa ku byayo ate ne bagikwata ku nsoloboto toyogera tukugambye. Kasoka bateekawo ensawo evaamu ensimbi ezinunula abantu abatalina mataka babagulira amataka Buganda tennaba kuganyulwa era singa abayo minisita n'atugamba nti ku zino biliyoni bwe twagula ettaka ly'ekibaale abaganda 8 abakiga 9 abagisu 4 abalukwala 5 be baalifuna sijja kuddamu kwogera Abakugu mu byobulamu bawanjagidde bannayuganda bakozese bulungi eddagala ery'obutonde erikozesebwa okulwanyisa endwadde ez'enjawulo balikozese mu mateeka n'okulambikibwa okw'abakugu mu byobulamu. Bw'abadde yeetabye mu musomo gw'ebyobulamu oguteekeddwa akakiiko k'Obwakabaka bwa Buganda akatangira COVID-19 ogubadde ku mitimbagano ku nkola eya Zoom, Dr. Grace Nambati Acheyune alabudde abakozesa enjaga nti obulamu bwabwe babuteeka mu katyabaga obutafaananako n'abakozesa eddagala. N'obutafaananako abakozesa eddagala omuli enjaga ng'ate balambikiddwa. Enjaga it's a very good source of medicine nayo gikozesa nga tebadde standardized kirina obulabe bungi n'olwekyo si wa muntu yenna amagezi kikozesa ate ne mu Uganda kye kikkirizibwa naye waliwo enteekateeka at government level okulaba nti bateekawo embeera y'okuba nti esobola okuba eri under prescription ogikozesa obukozesa weka kyangu nnyo okufuna the bad side so nga teyina good side naye nga it's like a double-edged sword. Mungeri yemu Dr. Grace Nambatia alabudde abantu abejjanjabira awaka nga tebamanyi nkozesa ya ddagala mu kujjanjaba COVID-19 basookenga beebuuze ku b'ebyobulamu. Wano we are blessed to have omusana naye tetugukozesa bulungi olusi gubeerawo nga tuli mu nyumba twezinze twebisse tukozesa omusana ogwo kubanga ate ye source of this rate aliko overdose. Supplements waliwo yazibuuzizaako the best supplements are the natural ones ezisookerako n'onoga obunyaanya n'obutini obutungulu of course waliyo ezeetagisa nga kati district gwe twogeddeko naye nga kirungi nnyo okusooka okuba guided okulaba kipimo ki kyeweetaaga that means nti omusawo ayingirawo. Minisita w'ebyobulamu Obwakabaka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma agamye nti essira ssabbiiti ejja lyakuteekebwa nnyo ku byendya esaanidde era ng'omukugu mu byendya Robert Semwezi yalondeddwa okubangula abantu ba Ssemunywa. Waliyo abalala abaagala okusomesa abasawo ab'omu malwaliro waliwo amalwaliro ag'etongodde agaagala okujja okwogerako bamwawulira ku nsonga z'ebisale ate waliyo n'abasomesa abalala abaagala okutusomesa potent medicine entekateeka ekolebwa era twagala kubeebaza simanye Dr. Nambati omulundi okusembayo nnyabo okutusomesa ate n'okuba nti gwatunoonya gwokennyini ng'oyagala okwenyigira omuteekateeka y'ebyobulamu Obwakabaka mwebale nnyo okuteekateeka awangaale Ssaabasajja Kabaka. Emmanuel Matovu omu ku bantu abaakwatibwa ekirwadde kya COVID-19 nasuuka awadde amagezi abalwadde okukyusa endya n'enneeyisa. Ng'olwadde COVID-19 osobola osooka n'ova mu bantu bo naddala abaana abato famire yo ne mukyalawo ekyokubiri toddukira mu malwaliro ga bbeeyi agagenda okuteeka pressure ku famire yo nga buli akulabako olaba atidde ninga abatatidde gwe ninga atidde bill kye baba bamukubye okira ku makya n'okola dduyiro ebintu bye tuyina okulya kwe kuva ku mmere ey'amasavu kubanga olwala COVID obulwa test nodda ku mmere eyaffe yennyininnyini eŋŋanda omuli muwogo ettooke eryo liryako katono lumonde kakupa oba osobodde okubifuna.
Government ya Uganda chadache tado mukono kundagano ne company okuverashi ya Joint Stock Company Global Security egendo kosa mkola wabuma obulondo ola moto kazo nane pichipichi okweto ole guanga. Government ya Uganda mchine gamati egende lila kumala uo ebi kolebi umenye bwa mateka muguanga lino omulie temo obubi nebili ingebio. Enda kaneno eteke duwa kwa mkono minister webi wabutebenkevu we guanga jeno katugu gujimu mwezi ne Yunusu Kakande umutesteso mkulu mwa ministry eno kuluwa government wamune senkulu wa company eno enda kaneno ya kumali bangali ya miaka kumi. Minister Muweza asinzi demo ofisi ya saba minister Mukampala na sababa na Uganda kubera bakakamu kubanga bagala kutebenkeza guanga. It's not true. It is done within the laws and there has been clearance from the Solicitor General. So everything is taken care of. For us, we are not even putting monitors, cameras in the cars like it is done in other countries. You go in Tanzania and check public transport. They see everybody who is there, the number and everything. But that's not what we are doing. Ours, we are interested in the security to know which vehicle was at the scene of crime. Minister Jimu Katugu Kumwezi agamye nti muteka teke netandise. Ndi wadenge teka teke netandise. Abantu erensimbi ezigenda okusasula abanyini bidduko okubatekeramu obumba buno tezinategerekeka. There are so many other MDAs that are interested in this project. The Minister of Works in itself which is going to know all the vehicles because all vehicles are going to be re-registered. Every automobile will be re-registered and it will help so many other MDAs, ministries, departments and agencies to benefit from this project. First of all, it's going to start from today. So the investor is going to come on the ground to establish centers. Emizanyo jo Olympics ejo mwaka guno jitongozeddwa mu kibuga Tokyo kya Japan wakati mu kuyisa ebivulu okuva mu nsi 2005 ezigenda okuvuganya mu mpaka ezo. Abazanyo mutwalo gumu mu 10 mu 32 mu kaaga bebagenda okuvuganya mizanyo asatu mu 3 ejenjawulo. Mu bayisiza ebivulu mwe mubadde ne timu ya Uganda ebadde ne kanekanye mu byambalo ebiraga langi za bendera ya kuno okuli langi emyufu eya kyenvu n'enzirugavu. Mpaka zino ni wakubadde zitandika kulokusatu n'ompiro gw'ebigere olwalero lwe zitandise mu butongole nga za kukomekerezi wange ennaku z'omwezi munaana omwezi ogujja ogwo munaana. Mpaka zino mu kusooka zaali za kubeerawo okuvanga ennaku z'omwezi 2 mu nnyo omwezi ogw'omusanvu zikomekerezibwe nga mwenda omwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde 2022 naye zaayongezebwayo okutuuka mu mwaka guno olw'ekirwadde kya COVID-19. Uganda mpaka zino ekikirirwa abazanya 25 ku mizanyo egy'enjawulo ng'ebibinja 2 byatuuka dde Japan ate 2 byasigala kunonga byo bisubira okusimbula ng'ennaku z'omwezi 25 naye nga 3 mu mwezi guno. Ebyunga biri bityo, klabu ya Manchester United ya Bungereza mu butongole kasi zo mutan Jordan Sancho okuva mu klabu ya Borussia Dortmund ya Ujerumani ku ndagano ya myaka 5 n'akawairako okwongeza endagano eno omwaka omulala mulamba. Jordan Sancho nga munansi wa Bungereza wa myaka 2 mugumu aguliddwa ensimbi obukadde bwa pound 7.3 bwatu n'afuuka munansi wa Bungereza owokubiri okugulibwa ssente nnyingi ng'ogyeko Harry Maguire era nga omuzanyi ngono naye muzanyi wa Manchester United mu Bungereza. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Gavumenti ya Zimbabwe ekulemberwa President Emmerson Danguzo Mnangagwa erangiridde nti egudde mu lukwe Amerika lw'erusa okuddamu okweyingiza mu byobufuzi by'eggwanga eryo ng'eyita mu kugema abantu COVID-19. Ebigambo byatandise sabiti eno okuyitingana omwogezi wa President George Charamba bweyakyatudde nti Amerika eyina omupango gwekoze n'abaludde oluvuganya gavumenti okubawa eddagala lya Johnson and Johnson balikozesa okugema abantu COVID-19 mu kifo ky'okulinda erya gavumenti. Olwaleero gavumenti ya Zimbabwe ekikaatiriza ng'esinziira ku byayogerwa Charamba nti waliwo eddagala eriweza doozi 50,000 ziyawaddeyo Amerika ziyawaddeyo ng'entandikwa eri ekibiina kya MDC Alliance ekikulembera oludda oluvuganya gavumenti mu Zimbabwe nga kiri ekiwadde nti kirikozesa okugema bannansi.
Chalamba ategeze zanti kumunundi guno Amerika esanze balaba eddagala eryo tebagenda kulikiriza kujibwa ku kitebe kya Amerika mu Zimbabwe era sibetegefu kuligemesa bannansi. Zimbabwe okumala emyaka egisukka 20 tekyali nnyamukimu n'amawanga ag'abazungu era eddagala erimu erinagema COVID-19 yasazeewo nti yaakuligula Russia, Buyindi ne China. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Pharma gaagano. Mu mawulire ag'empona, Paalamenti ewaliriziddwa okusazaamu olutuula lwayo olubadde lufuuse olw'ebbugumu akamesebwa ekeesozza ekisenge omuteesezebwa buli mubaka n'atomera munne. Akaseera kabadde kabunkenke nnyo mu kibuga Andalusia ekya Spain ng'ababaka bagenda okukuba akalulu akasalawo ku nsonga enkulu akameseje kafubutuse ne keekuba ku meeza ya sipiika. Amawulire gategeezezza nti sipiika Marta Bosquet ye yasinze okutyemuka emmeeme era yalayize enduulu ng'ayita abaserikale abakuuma Paalamenti bamutaase ababaka abakyala nabo ne bongereza okwo olwo Paalamenti neyabuka. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Abavubuka mu Buganda basiimu olw'omuteregga Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II okubasembeza ku mwanjo n'okusiima omulembe guno n'agubakwasa. Ssaabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja Musafiri amatuuta akyagamalira ku ttaka olw'abantu baatayatudde baagambye nti batandise okumutiisatiisa olw'enkola ye ey'emirimu gy'agambye nti tebiikirira bali ba nguzi. Ministry ekikula ky'abantu ekawanga mudde nate bw'ekikubyewo nti bannayuganda abasukka mu kakaaga baafunye ensimbi 10,000,000 ez'abawejjere emirundi egisukka mu gumu. Gavumenti ya Zimbabwe ekulemberwa Emmerson Danguzo Mnangagwa erangiridde nti egudde mu lukwe Amerika lw'erusse okuddamu okweyingiza mu by'obufuzi by'eggwanga eryo ng'eyita mu kugema abantu COVID-19. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, sabiiti ennungi.